speaker, deputy speaker, Jego Oulanya, naze mu ngatto ze yansinse wano. Ye, kyabadde ayogerako nga agamba bana Uganda n'abamawulire. N'agamba nti w'obeerawo ebizibu oba obutakaanya. Waliwo ebifo oba space abamawulire gye basobola kugendamu. Yabadde ng'agamba nti ekintu eky'okwogera, ensonga y'okwogera, abazungu kye bayita dialogue, bwe muwulira nti munyuguzi bwanyo waliwo dialogue, mwogere. N'ekirala, waliwo genda mu kkooti. Naye abadde abagamba nti namwe bwe mba nga mukola emirimu gyamwe, teeka agaba nga tegali mu line na international laws ku byamawulire gatereezebwe, kubanga abamawulire mwe musinga okutuwa amawulire. Twenna tubeera mu nyumba zaffe ne tulaba ebyabunye mu nsi yonna, ebyabunye mu Uganda. N'olwekyo mulina omulimu munene gwe mukola. N'olwekyo baba amateeka agabaganyigiriza gandibadde gatunulwamu okulaba ng'omulimu gwammwe gugenda bulungi. Kale omulimu gw'abamawulire gukulu nnyo era gusaanidde okuteekebwamu ekitiibwa. Ffenna ffenna buli ssekinnoomu era ffe ng'obwakabaka bwa Buganda tumanyi obukulu bw'omulimu gw'abamawulire gwe bakola. Ssaabasajja Kabaka yennyini munnamawulire omutendeke, era mu buufu obwo bwennyini nnyini tujja kufuba okulaba nti abamawulire bakolera mu mbeera esaanidde, ate era n'abamawulire mbasaba babeere beegendereza, kubanga obubaka bwe batuwa tulowooza nti bwe butuufu. N'olwekyo bateekeddwa bulijjo okuteeka obukugu mu buweereza bwabwe, professionalism, ng'era bwolekebwa nti omuntu olutunuulira ekintu omanya nti aa, omuntu antuusaako bino ateeka kuba nga mutendeke, waleme kubaawo muwaatwa gwonna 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 gweyoleka. Have over 1,000 journalists. Where are they? We are only a few here. So that's the hypocrisy in media. And that's one thing we must fight. If we say Inginia Mtabazi, because me, I will not call him the executive director of UCC, because what he's doing is not executive. An executive director, first summon the editors, know why they have run such a story. Summon them, they come to your table. You always meet them, talk to them. Before you suspend them, what have you done as the director? What executive thing have you done? So we are always calling our editors, please come, we fight the injustice. They have refused. Now it's upon them to fight for themselves. But one message I want to send. We are calling upon Inginia Mtabazi to resign. We are calling upon Inginia Mtabazi to resign. One of the reasons as to why he should resign, and actually the president should start looking into this, appoint a person who has a media background.